emirundi mingi bantu bava mu nsi zebazaalibwa nebagenda mumawanga amwalala okufuna obubudamu nga besigula entalo eziba zibaluseewo kyokka ate ryonaabalala abava mu nsi zaabwe nebajja okufuna obubudamu ewalala olwobutabanguko obwabaluseewo mu maka gye bazaalibwa omu kubano ediriano tikibenda nga tumusanze wano mu nkambi erwamwanja diriano tikibenda yali mwana mutoddala bazaddebe lwe baasalawo okwamuka eggwanga lya burundi okunonya obuddamu omu uganda era ono tajjukira na myaka gye tekibe nda yakula era n'afumbirwa omusajja munnayuganda ne bazaala abaana babiri ekyennaku baawe teyawangala mu nsi eno wabula mu kufa yamulekera poloti y'ettaka kwe baali balimu amatooke kyokka nga wayisi akaseera abooluganda b'omusajja baatandika okumugobaganya ku ttakabano baasookakwonoona mmere yange gye nali ndimye ku ttaka n'amalalo ga bba wange ne bagonoona okumutiisatiisa tekyabamalira era mu mwaka gwa 21k6a bano baamulumba mu kiro ne bamutemaatema n'ekigendererwa eky'okumutta bwe baamala okuntema poliisi yajja neenzirusa mu ddwaliro bwe yava mu ddwaliro tekibenda yamanya obulamu bwe buli mu matigga bw'atyo n'asalawo okuddukira mu nkambi eno ey'erwamwanja okufuna obubudamu ng'atuuse mu nkambi eno omukyalo ono tealina wa akutandikira bw'atyo n'ayimiirawo ku buyambibw'abantu be yasangayo wamu n'ebitongole ebiyamba abanoonyi b'obubudamu naye tekibenda yamanya nti alina okutandika okweyimirizaawo n'asalawo okufuna ensimbi okuva mu kitongole kya avisi atandikawo bizinensi ey'okulunda embaata nasigala n'ensalawo okulunda embaata era kati ninat5an ono ayagala okulaba nga bazzukulu be bafune obulamu obweyagaza okusinga obubwe sente ez'enfuna nzikozesa okusasula fiizi n'okugula ebitabotikibenda embeera gye yayitamu naguno gwaka ekyamuyungula ezziga kyekitongole kya avisi ekirabirira abanoonyi b'obudamu mu nkambi eo kigamba nti kigezaako okukwanaganya abanoonyi b'obubuddamu abalina obulemu n'ebitongole ebisobola okubayamba kiba kisobola okubayamba okuba nti akola asobole okuba nti alwanirira okutuuka ku ddaala lyeyandikoze eki lye yandyagadde joyce nakato ntv ku ssawemu